ya bia masanyala zeno obugago obukusike eri mu nteekateeka z'okutandika okuwandiisa abalombe bonna mu ggwanga abeenyigira mu kusima ebyobugagga omuli zaabo ssaako n'ebirala. Enteekateeka eno eyanjuliddwa minisita omubeezi avunaanyizibwa ku kitongole kino Peter Lokalisye wano mu Kampala. So the government has seen that it cannot afford to chase away these people from their own discoveries where they have found gold is a source of money, a source of livelihood and other minerals. So now we say let's organize these people so that they come to be recognized and they are mounted, their activities are mounted, and even we get the people who can officially buy from them. Lokalisa agambye enteekateeka eno ya kuyamba mu kukendeeza obumenyi bw'amateeka naddala mu balombe ababa bavudde mawanga amalala ate nga bazzaayo emisango. Akulira poliisi y'amasannyalaze n'obugagga obukusike Justin Keigomba ategeezezza ng'ekyokuwandiisa abalombe wekijjidde mu kiseera nga bwe basinga okukyetaagira naddala mu nteekateeka eyo kukendeeza obumenyi bw'amateeka mu ggwanga. Ffenga abantu abava ku side ya security obanga ffenga poliisi obanga department ya minerals eri concerned ku kino ku bantu bano abadduka nga bava ewaabwe mu neighboring countries nga committing the crime naddukire eno. So tuyina ebisaanyizo bye tugenda okusaba. When we are registering these people. Abamu ku balomba abavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo batubuulidde ebirungi ebiri mu kwewandiisa. Nzikiriza nti enkola gye baleese ey'okuregisitalinga abalombe bonna abali mu mulimu ogwo ejja kuyambako one, ejja kuyamba omuli mu kuwa emisolo, ejja kuyamba mu kulaba nti tuteekerateekera omulimu guno okubeera nti nno gavumenti mu maaso egufunamu. Tuwandisa abalombe bonna bonna mu Uganda nze nkyagadde nnyo naye tubadde tusaba webanga batuwandisa olwedde abasinga kati ngeyo ku mubende tugenda kuddayo tukole naye ebyuma ojja kuwandisa omuntu agende akole akole naki. Abalombe bangi bazze basanga okusomozebwa omuli okubanga tebalina bikozesebwa nga bagenda mu maaso n'okusima ebyobugagga eby'omu ttaka bananyini ttaka okubanga babagobaganya gavumenti okubanga tebawa layisinsi genda mu maaso na kusima bya bugagga bino ssaako n'ebirala. Chris Malimu Semakula, BBS Refina, Gambuze.